ambala musiza nyo baganda bange abali ku the updates online page mwe bali kubako mwe bali kuberanga mugobera ensonga zonna ezigena maso mu gwanga Uganda Mr update nyingi dewo njagala batu sako updates ezigenda maso mu kibuga Masaka wali ku court buterevu jukiro busajja bwanteka kemberanga bwagala Mr update kunkwata kati update nzibawa siri wali wenyine ku choto nzibawera within a distance olwembera egenda maso sharing ayitamuno Mr update nyingi dewo ne Masaka updates njagala babulira chi echiri wali right now chi echiri wali right now chenjagala okubiranga mbategeza chichi ekigenda maso right now chenjagala okubiranga mbategeza na bagamba luno lutalo na lutandika mala kulumaliriza luno lutalo na lutandika mala kulumaliriza then Mr update awonja kuzikiza nenga baganda bafabo tebanna bakuyimbulwa sijja kuzikiza mwe abali ku the update online page sharing ayitamuno waliwo amapia agaka gwao waliwo amawulira amapia agaka gwao genjagala okubiranga mbatusaako mukimanyi nze ndi mu nteeka teeka eyokulanga baganda bafabo bayimbulwa ne motoka ezino kubatambuza bakomewo ewaka era Mr update nze vunanyizibwa akozonna nolwekyo fe twetegekadda okulanga baganda bafe basobola okubiranga bakola ki bayimbulwa babenga batebwa so njagala bawa update eri ku court right now njagala bawa update eri ku court right now nenga bangambi bayina abana bafe abalala bali ne president wafe bebavokwata okuli ne mubiru James naye akwatiddwa okuli ne mubiru James n'abalala basatu bakwa n'abalala 10 nomba kwatiddwa era mubiru James musajja afe naye bamukutte mubiru James has been arrested with 14 others nabo bakwatiddwa tetujja kuzikiza Bwe bakwata ono nga tusigala tulumba because lutalo lwe tuliko lwa kwambala ngule tukimanyi bajja kukola buli kintu kyonna n'effe tetujja kubeeranga tuzikiza paka ngengule tujambade nenga agava mu kibuga Masaka right now baganda bafe Nubian Li Eddie Mutwe timu yonna eyabantu ekikumi asatu mu ababiri sky soldier abamaze okubiranga batusibwa wali e Masaka ku court ate omulamuzi akole ekisembayo ekyokubiranga baganda bafabo abatabagende bali butala because process yonna twagikola eyatulagirwa omwali okusasula bailo fees twasasula buli muntu mitwala abiri ne tutakoma okwo ne tubanga production warrant twazifuna ate bwe ne tutakoma okwo ne tubanga ne release forms nazonga tuzina buterevu nnyo nolwekyo abaana bafaabo ne babanga mu ngeri emu bendala tewali kuwannaanya kwonna leero balina okubeera nga bayimbulwa tewali kibaziyiza kubeera nga basigadde bakyali mu kaduukulu ng'ate beiro twajja applyinga era beiro n'etuweebwa butereevu n'olwekyo tewakyaliwo kigaana baganda bafaabo kubeera nga bayimbulwa n'olwekyo bamaze okubatuusa ku court right now era phase eddako oba embeera endala eddako yakubeera nga baganda bafaabo babayimbula babeere free n'olwekyo ge mawulire agaakagwawo agali wali ku kooti y'e Masaka baganda baffe batuusiddwa first lady waali nnyo ku kooti awo ttiimu yonna weeri nnyo nze Mr update olw'okuba nti obusajja bwali bwagala bunsene bunkwate nze ndi distance nze ndiko ka distance katono nnyo ne kooti era nnyina wendi nkenga Bukenzi nina wendi nkenga Bukenzi buli move yonna egenda maso njigobera bulungi nnyo buli nteekateeka yonna egenda maso njigobera bulungi nnyo yadde baleeteddwa but deployment eri every there is every deployment wano ku kooti e Masaka deployment ya amaanyi nnyo mapo media naye kwali sky soldier kwali ku bebalese muganda waffe Dani Magic kwali muganda waffe chuma cha Yesu kwali bambi gundi mapo media bambi akwase ennaku bw'omutunulira mbeera gy'alimu sinnungi mapo media mbeera gy'alimu sinnungi naye twongere okubeera nga tusaba omukama Katonda abenga amusobozesa abenga avaayo ate abenga asobola okubeera ng'akola ki asuka tujja mujjanja muganda waffe mapo media because is part of us era bwabeera mu mbeera enzibu tuba tulina okumuyamba naye nga amawulire agaakagwawo sama Uganda sama Uganda ye mu kiseera kino atwaliddwa embaale
atwaliddwa embali. Nakitende Justin angambye, Mr. Update, be careful, they want to arrest you. Munange ndi stede nyo. Era singa bankwata dda naye ndi stede. Katona kye yasooka okumpa mutima gwange kwe kubeera stede. Olowooza luli akironga bazinzeeko woteri na fulumantya. Munange ndi stede mwannyinaze, bana abasajja mbamanyi tebatudde, atenze problemu gye nnyina endala. Nti ne bamu kubenvuganya nabo balwana balabe nga Mr. Update akwatibwa akaluka ennaku z'omwezi nga 14 olw'okuna oluggya mbuka nsangi nga ndi mu kkomera. Kyovola banza ate ebyange bizibu nnyo. Kyovola ba Mr. Update n'ebeereramu nnyo. Oda yajja segirinya akwatibwe mediatire. Tumukwate yawa updates. Wayiswa mufumbiro akwatiddwa era naye mu kiseera kino ali mu mbuzi ekogga. Muganda waffe James Mubiru akwatiddwa ate n'abaana baffe abalala bangi nnyo bakwatiddwa. Naye tetugenda kuzikiriza, tetugenda kudda mabega, tugenda sigala nga tulwana olutalo paka because tukimanyi tetulina musango gwonna gwe tuba tukoze okuwagira Kyagulanyi. Tetulina musango gwonna gwe tuba tukoze okulaba ng'enteekateeka zonna zitambula bulungi. Noolwekyo y'enteekateeka eriwo abali ku the Updates Online page. Teri kuzikiza pulezidenti waffe agezaako okutabala n'okulaba ng'adda gy'ata itaje bamulemesa yonna abenga solo kuberanga enjiri yayo ajinyonyola. Nolecho che kiriwo abali ku the Updates Online page. Nakalembe ange Mr. Update tubuli the update about Sky Soldier. Sky Soldier yomukube balese. Sky Soldier mukimanyi mukozi wa fawano ku the Updates Online page era naye aleteddwa ku koti e Masaka. Sky Soldier achuma cha Yesu, Nubian Li, Eddie Mutwe kwali nnyo bonna babalese ne bali abawala abambi abakwatibwa nabo Safina baani bonna babalese ku kkooti. Mu kiseera kino ekigenda okubeera nga kiddako kwe kulanga baganda bafaabo bayimbulwa unconditionally because buli kimu twakikola ne kiggwa. Kati bwe baalabanga Mr. Update mbalabisizza ne bagande Mr. Update katumukwate nga ba opponents bange benvuganya na beno mu Kawempe North nga bali behind my arrest. Naye nga Mr. Update bomanyi sizikiza era ne nebereramu nembanga ndi nagenda mu cover kubanga basalako rumu mwenali. Naye lwakuba nti era baali bangi lwebasalako mu rumu singa bangamba nti buliyo bubiri bwokka Mr. Update nalisobola kudduka nali nja bulinda butuuke naye nandi wumuzaako engumi yeyanditidde yandigambe lino jinja lya minzaani oba kikonde kuba nange situdde segirinya. Ne bangamba bungi nti patro ziringa mukaaga ne ngamba bwebunkwatako bugenda kungabana owakakongovule owomutwe owoluyi oweriiso bakugabana bwe baba bangi. Naye ne babala bangamba nti Mr. Update obwagala okujja wano mu luumu buli bubiri ngamba maneja wa woteri nti ate obamenya bagulire n'abagulira ne bayingira. Ne ndyoka nno mbalaga ekyagaana embwa okumera amayembe ne nibabuulira lwaki enkokoteri ya kyaggulu naye bugenda ne buyitirira nga bungi kubana buba bunnuna bujja bungi era mwalaba ne Nalufeenya singa bagamba nti singa obwo obusajja obwankime Nalufeenya bwajja bubiri Katonda wange na kati singa bukyakiwandagala nga bugamba nti segirinya tanoneka naye bujja bungi ono nakwata eno noga nti owaayi buyinza okungabana wabawa apata n'amagulu newabawa apata n'obukongovule newabawa apata n'amatama ennyindo eriiso kuganga bungi nga tolina wewetaasiza babu kimanyi ne Mr. Update tatudde naye gwe bunsindikire nga butini nti bubiri nalisobola kudduka Mr. Update ate nga nzirukira ki nalisobola kudduka naye mugganange ogana olingiza bwati wansinga bwe buyitirivu nnyo nogamba nti akali kaneebereremu neneebereramu naye gwe basindike babiri IGP kimunone segirinya mbabiri kimunone segirinya bajja kakasa lwaki enkokoteri ya kyaggulu nze Mr. Update sikiririza mbiri bwe bakubako ttama lino kyusa neddala balikube nze Mr. Update nkola njikiririzaamu eyokukyusa ettama ne bakuba lino n'okyusa lino ne balikuba ebyo sibikiririzaamu Mr. Update naye bayitirira kati ng'obwo obusajja bwe Nalufeenya bwerondemu bubiri bwe buba bujja bwerondemu bubiri budde nga bukomyewo party 2 mumujja okuŋŋamba nti segirinya kiki wakoze otya budde bubiri beerondemu be balaba nga bayina ekiwago budde bubiri nja kukubira bakama baawe mbagambe mujje buno maze obuteekambukutya mu bunoni mu butwale. Nolwekyo Mr. Update
twabagamba nti luno lutalo twalutandika era nga tujja kubeera nga tuluwangula tujja kubeera nga tuluwangula naye nga amawulire genfuna pulezidenti waffe abantu be bonna babakutte pulezidenti waffe tali safe our president is not safe abantu be bonna babakutte ne security emukuuma bangambye abamu bagenze babakwata n'abaana bonna babadde bamukuuma bonna babakutte kigamba kyeweewuunya n'ogamba nti bano abasajja ebigendererwa byabwe ki naye tetugenda kubeera nga tuzikiza abali ku the updates online page era teri kinnuma Mr. Update basi ngamba de nayingira dda parliament y'eggwanga Uganda mbabuulira singembeera nzibu nnyo singembeera nzibu kale parliament singa najingira mu kisanja kiwedde singa bannange ebintu byenkola kwata abaana baffe nga nkireeta ku floor ya parliament naye bano abaliyo bonna beesirikidde tewali memba wa parliament ayogera kimbeera egenda mu maaso ate mu abayimbi nabanyiigidde nnyo abayimbi buli lukya nyongera okukyawa abayimbi muganda waffe gwe bayita Nubian Li muganda waffe gwe bayita Nubian Li n'akwatibwa muyimbi ne Nubian Li n'abeera mu kkomera tewali muyimbi yenna yamupostinzeeko muyimbi munnamwe bamukutte mwana abayimbi mwerabisizza nnyo sawo mwe muli mu kamfatira ifu tubona banjagala nnyo abayimbi abeebwerwe bajja wano babakkiriza okuyimba mwe abayimbi aba wano babaganire ddala okuyimba era ekyo nasanyuka nnyo ng'omuyimbi omunaigeria yayimbye bannayuganda aba wano abayimbi abaffe aba wano ne babagaana nasanyuka Nubian Li n'amala mu kkomera ebbanga ero lyonna ne watabaawo muyimbi yenna atekayo yadde ka posti nti Free Nubian Li mwena ne mutunula butunuzi olwokuba muli mu kamfatira ifu naye nga eno embeera eriwo yakulwanirira muntu waffe wa wansi Nubian Li ekyamusibya kulwanira muntu wa wansi oba okiraba ekyasibya Nubian Li kulwanira muntu wa wansi nene watabaawo muyimbi yenna apostinga Nubian Li muyimbi munnammwe mwe muli mu kamfatira ifu mudigida musanyuka mulya munywa segilinya nze nembeera muyimbi ne bakwata Nubian Li ne bakwata Dani Magiki producer teri yadde producer yaagize ya postinze ku Dani Magiki ate nga baproducer nga baproducer benensonga muzigoberera wallahi nakati nkyakyewuunya bannange baproducer n'abayimbi munda zemachua kanu imagini teri bange kabakoyiya mu postinze kali kabakoya waba yakikoze yebali ne tusubirayo abayimbi abamaanyi ennyo okusubi okupostinga muganda waffe Nubian Li oli muyimbi munnamwe niyadde omuntu omu okupostinga Nubian Li ate mugisa bannange embeera bannaye ekaabya n'amaziga amazima ga Katonda era kyovula banjagala nnyo abayimbi abeebweru bajje wano bayimbe mwe abaffe aba wano babalemesa okuyimba Nubian Li n'abeera mu kkomera kati bbanga lya kyenkana agenda mu wiiki bbiri teri yakitaddeyo eyo solidarite gye mutalina eyo yegenda obbazza emabeka abayimbi mbabuulira muyimbi munnamwe onalaba Robert Kyagulanyi ssentamu n'akwata ekintu kati yaliko ne mwebaka mwe n'abayimbi singa temusiiba ku Kyagulanyi nga mumugoberera buli wadda wonna kubamwe mukifunamu oba okitegeera ekyo kinnuma Mr. Update singa ekitimba kyonna kijjudde Free Nubian Li kusize singa ate nga abayimbi mulina eddoboozi naye eddoboozi lyonna lyonna mwafa temulina kyemukola yadde n'omulundi n'ogumu wanange Mr. Update naye nga akakooti akotoka jamu muno akakooti kano kekali ku baluti akakooti kano ne mulaba sika jamu kekali ku baluti yange eyobwa MP kyovula sagala bantu babuzaabuzibwe balina okubeera nga akakooti kano bakateeka mu mind era singa kisoboka buli polling station nandigitaddeko akakooti nga nkawanise ku muti
buli ajjala banga message ya kakoti ajifuna akakoti kano insonga lwaki munda banga nkambala nnyo ate sina kamuna funa bungi nagula luwande netungisa mu bukoti obwenjawulo ne mwe mukalaba muluuza nnyina kamu nnyo bukoti bungi that's why akakoti kano sikajjamu olwensonga nti mungeri emu bendala akakoti kano ke nakozesa ku kifaananyi ekya baloti nenga timu president je yatambude na yonna yonna ekwatiddwa era abaana baffe bali under attack bonna bakwatiddwa president bonna be yatambude nabo ne medical team je yatambude nayo bagikutte kale okwata otya medical team kubona basajja mwe mwerabisa nnyo mwerabisa nnyo kati medical team ino kujanjaba abantu ate ogikwata otya aba security bonna president bebamuwadde abamukuuma na dalaba timu emukuuma emuwa security bonna babakutte kanu imagine olwekyo embeera sinyangu timu ya president waffe bagikutte ndowooza kye tulina okukola bane tusooka tusonyiwemu ba kampeyini mulaba mutya Mr. Update we Monday side ya bwetyo kubanga abaana baffe bonna babalidde mu kkomera katugenda kujeba Eddie Mutwe leero ate nga balina abalala bakutte basama Uganda babakutte ndowooza president tugenda kuleetawo ka idi ya president asooka awummuzeemuko kubanga akalutu akawangula dda mukiraba mutya mukiraba mutya president singa asooka n'awummuzaamuko campaignzi kubanga abasajja kati batufuukidde ekyambika abasajja batufuukidde ekizibu president asooka endowooza azikizeemukko mukiraba mutya baganda bange baba naffe bonna bonna mulaba mutya bannange kampeyini bwe tusooka ne tuziwummuzaamu kubanga abaana baffe bonna kati abalina okubeerawo kino kitambula bonna babakutte babaggalidde mukiraba mutya mukiraba mutya baganda bange abali ku the updates online page manyi pulezidenti awuliriza nnyo amaanyi g'abantu kyemusalawo kyayogera IDA eri etya are you in support with the idea bubanga osupportinga idea president waffe nga tumutegeeza nti president sinzira ku mbeera eriwo abaana baffe bonna babasibye babakutte ate balina okukuuma akalulu tuwummuzeemu president kyobola nande saagala president waffe ekalangala agende banabasajja batemu tebakyaswala baswaza buswaza batemu tandikala president wange kugenda kalangala kalangala eyo musajja kawulirayo president musajja wafujjo nnyo mukiraba mutya kubanga bannange mbeereeta buse ekalangala nze buli pulezidenti we yagenda ekalangala ne basindikaeyo magye military biki ndoza mwalaba ebyavaayo n'olwairo tukyalwana lutalo lwakulanga baganda baffe babayimbula nze mbadde nteesa nekalangala tugireke pulezido nsabye busabi pulezido oli mukama wange naye ndeese bulesi kiteeso mukama wange pulezido Prezido, ndese bulesi idea. Timunango kusinzira ku mbeera eriwo prezido. Sine nnaku ezisigaddeyo tuzireke. Kirungi ekintu akiwangudde dda. Ate tulina 98% so far. Era president tugenda kwogerako naye. Ekirungi president waffe awuliriza. Ngena muga president. Ndeeta kateeso munange siragiro. My is my boss. Bw'oba oyogera ne mukama wo ino okwewombeeka ate n'oleeta issue yo in a humble way. I've phrased my issue in a humble way. Mugeye president kama wange nsaba kampeyinizi atisti tusooke tubenga tuyimirizaamu nga bwe tulabe ekiddako gundi yona idea mwena mugiwagidde nemugaba Mr. Update mujiwagidde ne mugaba Mr. Update naffe tukkaanya naawe kubanga embeera bannange etabuse nze president buli wabeera nga tali safe pressure nezinkuba abantu waffe abali ebweru w'eggwanga abantu kati balwadde abantu abataalina pressure bafunye pressure ebweru muntu wankubira nanga segilinya nze muno emadde siwalanga ku pressure tye nkijjembi ya bufuzi bule bakwata Kyagulanyi n'ensula ku cupa bule bakwata Kyagulanyi n'ensula nga sebase abantu baffe ab'ebweru balwadde pressure bannange mbabuulira mazima gwali kuno nga kyenjogera okikakasa
gamba anti Mr. Pudit chogera kitufu abantu bambi baluwadde pressure abali mu diaspora jukira timu ya diaspora bambi bagala nnyo chuka chuka because echa batwale bweru si mbera nnungi mu Uganda mbera ambi ye yabatwale bweru kati bayina esubi tshagulanyiro bat center mbwa wangula egwanga la feligenda kuterera atenga bwe kiri ne munange abantu wafika tabali ebweru bantu baluwadde pressure olaba abantu nolwe bankwata segilinya lebali bansazeeko abantu beba kabali mu kwebaka nga bagabambi musajja tu segilinya bamunonye sawa munana gwakiro anasigaza obukongo vule bambi ngolaba abantu wafe bali mu mbeera eyamaziga ngekike kya waguru ne abantu bakyebaka bantu baluwadde pressure abantu abatwalubera nkola mundu na mbeere neerwala baziruwadde pressure nse nyina ba mama bali eyo landa ni bankubira segilinya pressure zintwala ba mama bali eyo mu America bankubira segilinya pressure zintwala ba mama bali Canada bankubira segilinya pressure zintwala pressure zintwala nze nemedwa nokukola lero abantu bagenda kumulimu nga Kyagulanyi tali safe nga balaba Kyagulanyi ali mu mbeera mbi nakola nga byakola ne mukama wa mutunulira mugambo bona atabadde ki kumbe gwolabye dde ekiri ewaka nobera ku mulimu ngokola naye nga sigwa okola nga bosi wo akugamba naye kiki nga toli settled what is the problem nga bosi wo alengera oli naga alengera buli buddo obera ku simu ogamba nti bakati ali safe obakati embeera eri gye nasembye okumanya nga agirimu oba agivuddemu bwegamba n'okola bambi nga toli safe bulungi nnyo so kye tusaba mu ngeri emu oba endala tusaba ekintu kimu if possible President wafe asoke ayimirizemu kokatono President wafe asoke ayimirizemu kokatono atenga bwe tulabe ekiddako mayine mu lutalo nga emundu eseka mu lutalo nga emundu eseka abayekera bayina lwe bagamba nti katika tusoke tuwummuzeemu mu lutalo bakiyita kujengereza Murutalo bakiyita kujengereza ti oyinza okubanga buli timu gyo sindikayo bajikuba n'osindikayo timu erane bajikuba ogenda okulanga abajasi bo bakugwako noga katusoke tujengereze maka akalutwa akawangu dedda ekyamazima akalutwa akawangu dedda naye kye tulina okukola tusoke tujengerezeemu oba mukitegeera murutalo bwe bakiyita kujengereza nti musoka ne mugamba nti ekiriwo mukimanyi katusoke tukole ki katusoke tubenga tuzikizaamu bwe muzikizaamu ate ne muddamu ne mulumba buto nasoma ku musajja gwe bayita Napoleon bwe yali ajja mu ntebe y'okubeera president wa France wabangawo bwe bakuba abajasi bendoza mujjukira Boba baba jasi ba Napoleon Bonaparte beyond repair Napoleon nasoka na askamu andi bulechi naddamu na agamba kati ngenda kulumba buto abakola European history naiga aliyet webale nyo onge Mr. Update wano imperial tulino kuwa kalu ambi thank you so much webale kumbe rena mu webale kunjagala Napoleon Bonaparte aina luyazikizamu ati naddamu na azimba buto na alumba so mu lutalo okusoka n'okwatamu andi bulechi kisoboka bulungi nnyo president tugenda kwogerako naye kubanga embeera si ya mulembe naye nga bali ku the apresonline page ekiri mu kibuga Masaka ekiri mu kibuga Masaka abaana bafa olunaku olwaleero olunaku olwaleero baana bafe bagenda kubayimbula bagenda kubeera nga babayimbula kyenjagala okubategeeza ke bagenda kubeera nga bakola ki abagenda kubeera nga babayimbula olunaku olwaleero kyenjagala okubeera nga amategeeza abali ku the update so many page kankomewo Mr. Update mwebale nnyo mwebale eddala